Kuteke diaji. Amazima, aji njagalaga ngendo kina atero kumbaliriza. Echitundu cha pechino, chokwevu zako. Nkuleti date, ila mbozi zibadeyo mchivuga. Kale mbozi ze kusa kubiyo ufuzi na ukulebeze. Tuzitua ila muwe mpisa zaba batu kulembera. Omonga, tuba fula chakula bidako. Na wankubade tusome sabana. Ulusi tuba gama, njagalo verenga aji naduli. Njagalo verenga chagulanyi. Njagalo vere, evyo kula bidakevi. Olivia abaronze yonga hivi ya roza biyala bidako. Kakati tuino omuchara, abade yesi ndiyo kuwa meya we Kampala. Omuchara na bila, Sempala. Sempala, ngalinyali omwami we, Sempala. Banono obufumbo uva fukido obufumbo bwa mauli. Anti baka yanile nyumbe ribunga. Ngachiru mirizibwa. Nti ate yaliko presidential candidate. Yaliko vice chancellor we tendekero liye Makerere. Professor Baliamuleba. Nti ate baino omukwano ogwomunda n'omubaka Sempala. Kinono nga kibaleetedde okwagala okubba ennyumba y'omwami Sempala. Kirumirizibwa nti kaakati yaabwe waava endooliito Baliamuleba n'agamba nti yabawola ensimbi eziwera obukadde 8 n'omusobyo nga yazibawola ebbanga ery'emabega. Kumbe zaabalema nti okusasula era ku 8 baasasulako 5. Kati kwaga 5 nga Baliamuleba yayagala okubawambako nti ennyumba kale tekyavaayo bulungi ne kirabika nti ate yali agala ogitwala ate ye mukyala wa Sempala. Endooliito lino Haji zatutuusizza mu wiiki eno mwennyini mwe twalabidde omwami wa Nabila Sempala ng'agenze okuggula ewuwe n'asanga nga n'enzigi z'oluggi lwe zaggiddwamu omukyala n'ateekamu empya. Mu ekyo nga takyakkirizibwa na ku geeti anti baadiployinzeewo poliisi patulo 2 nga zikuumye nti omwami tayingirawo. Naye ng'omukyala ye mwali munda yeesibiddemu. Ne tukitunuulira nti akabadi ka Professor Baliamuleba ne mukyala Sempala ak'okutwala ennyumba ya Sempala nange sikakasoba ya Sempala mpulira nti ge maka gaabwe tekaakoze. Haji nkutwala ku neeyisa y'abaana byabufuzi kwe twaligambye nti abaana baffe babalabireko. Ebintu bino eby'okubbaŋŋana n'okwewola Haji mbayemu bitandika ddi? Era ensonga ezo ze nkunnyonnyodde oyinza ziwabula otya wakati wa Nabila Sempala, Professor Venatius Baliamuleba n'omwami we Sempala yagenze n'akaaba amaziga amangi ennyo n'atula bweru. Haji no kyesigambye yatuuse n'okulinnya geeti nga baganya omuggulira era obutambi bwalaze ng'awala mpanki mpalampe. Kale n'abuuka n'agwa ne munda n'ayambibwako ab'oluganda n'abatabani ne bagiggulira munda n'ayingira agenda akonkole ku nzigi nga takyaggulirwa mu maka agage wennyini. Haji ensonga zino ozoogerako ki? Baliamuleba ne Nabila bonna abantu ba mukugumu beeyo Lukiga beeyo w'omu Western. Nagayi w'omu Western Haji bulijjo mmanyi Nagayi wa wano. Nagayi linnya Ganda. Tebaliyo. Manyi bulungi. Kafeero Mutasa wawa. Mbadde manyi bulungi wawa. Mutasa wawa. Haji simanyi. We nkole. Era ne bafunde. Babaza ne mwana muno w'obulenzi muno. Mulimu Abaganda ba muno naye nga bawa. Be nkole. Bwafiira wano. Ne bagati atumala bo bagutute. E Rushere. Nogate gwe tubadde tulowooza. Kubanga Abaganda abaabeeyo. Bagenda mu mitendera ebiri. Omutendera ogwasooka Ssaabasajja Kabaka Mutesa asooka Abasiraamu bwe baagaana okulya ennyama gy'asaze so nga Musiraamu n'anyiigala n'abatta yatta Abasiraamu abatukka 40. Abo abaasigalawo badduka nebagenda eyo era bw'olaba Abasiraamu Abaganda abali eyo. Abasiraamu ab'okubiri Abaganda be b'omulembe gwa entalo z'eddiini ezaaliwo. Be badduka ne batuuka n'e Kabula. Ekitundu ekyo Kabula kyali kya Nkole
omugabe ngaragide katikiro we enganzi ya nkole okutamba nawo baduka ne bagende eyo bibinja bya abasiramu abaganda bindaka ebyagenda mu west era be babandabira kakati yo lyo kumanya nti ono weno ngoyo bilyamuleba nono nga bondabi eyo awe konaivensi ebanungi nnyo When they connive. Oh, yo, boss, in some young Suvi. No, go to Musuvi, can I wish you Ah, or don't know. Good to have a civility day. Good together. Eh, we will go wago. We will go wago. Current on all which of Yenokusa gave me to Gabby. One away, ye give the government, Museven, Yaku, and better. Tibaganda, probably the Bako, Fujo. Yay, Yeni. Ah, Silica with Jenga, are you? Nebaraga kuma wuri lengaba, sili kare baita, bako waba, bako onenju. Nugama nti ya jiri ya tuwa jana liyo. Mpulida. Gegama isa ketu wabateka mu. Mpulida. Duachi nga tanawa kusindika ba sili kare, ba sindika kare bako umeo. Aitena bila, neba. Bali banda beba munyumba. Mpulida. Echi watu chikoze, orobotu kole de, echi seche tima. Ebyo nkugambye nti nyumba tajja kusenguka. Ezo entalo ze tulindiridde mu abo abaliddawo nga baddize mbukulembeze. Abaana ba famire eno balumbe bali nga bagamba nti ebyaffe byanjogobwa biti. Nga n'ebifaananyi babijjayo. Ero kyaliwo. Kamera kati nyingi. Nyingi. Tuba twabiraba. Mwabira. Kale n'olwekyo n'okuziyiza ebyo. Mukadde wange aleme okusirikira bantu be bano nga bakola efujjo. Mpulira. Oli kola tojja kusobola wano Maria Mungu yali azimbye amakage ene ebwayisawo ne government yali turned over inyumba baji kuonawo na ne block ezakola kufau guri ali mugira gura apagira foundation nazo bazishimura twali kisigala twali kyasigala kale ne ebubago bitunulide obwongo obukatonda ayinza obuza Lava and Abeda Wager. Never after Fabio got to tell you. Never will giant ambition. Pity back your message, Yagamba Kitty, Yabigamba Kobwati, Yabigamba Kobwati. Yes, even to Babid did say. Oh, we is about Twaba one. Tetwaba Wavadi, Twaba Museveni. Never in Muyanko, why? Oh, Robert Langard of Museveni. Buliyajja obanga alabye nze njagala okusimulira wano obuyinza bwaffe bwali mu kabaka mbuulira y'abaganda bannakabala abaajonyesa abantu abajja wano olwokuba ffe tuli mbuyinza muze mu ggwanga lyaffe obalabawo yenna ekyopa administration eno ng'egaagi enebe egaani tejja kukoma okuganda kujja kweyongerayo Uganda si yakuvaawo. Negativity genda gana nga yeyongerayo. Naye Sulemani yatugamba nti ekintu ekitwaliddwa unlawfully. Nebe kinaamalanga ebbanga. At last kiriddayo mu bwannannyini obutuufu. Nebe okitwaza mpaka. Ne bw'okoza maanyi lukujjukujju. Wano bote yakola unlawfully. Najjawo obwakabaka bwaffe. N'agamba ne Buganda teriiyo. Olaba aba. Aba central government baagala nnyo okwogera ku Buganda. Abaagala kugiyita central region. Iye, tetuli region, tuli ggwanga ddamu. Bwe baba bakola addresses, tebaagala gamba nti Buganda. Baagala gamba ekitundu kya Uganda eky'omu masekkati. Mpulira. Tuli ggwanga. Waliwo ne guwangambako. Yagamba nti Queen agambye, obwakabaka tebukyaliwo. Bwe yali amuleeta omukomyawo baamugamba nti aligenda omwanjule muzeeyo guwa mujjayo era koyi neyimira ku madaala ga nnyonyi okumwaniriza mpulira era yayagala mu bugambo obwetonda Ssaabasajja enkoyo eryokwanga neetonya nditulaba ensisirabe zenkanya emyoyo Kubanga emikwano ndakwana mibi sikola lwabadduka bubokka ndinabeeru kubanga emikwano ejeje mpulye bi tebapa bagezi gamara
Yetoze kiwedde. Kiwedde. Gwerebo oli becha abalala. Aha. Chimala ne chiddayo. Chiddayo. Eri nyine kyo. Wantu baje mayiroza kwakenda. Mm. Tubaje ebibira. Mm. Tubaje ntobazi. Mm. Gogamba byakulemera yo. Bya. Bijja genda haji. Uganda si kisamba. Ndikina agenda. Obukulembeze obujja obwenkya bwa bisuubizo na kusasula mabanja. Kaka kozoya gara ba president tifwe gwanga lya fo na wamu ke kutundiyo kulaba wanu ti tute ko kuteka uri chikola buganda olondo obutere dubene dobozi mpulira beru fulumya ati aa abang tie ana kirizo tuwa bine byafu ko kutugenda nayi mpulira no fulumya okuvwa eri antonde okugenda okome jinja no firwa abantu abo Tebe rufuwe mutukula ewa magafuri jebazise ogende ogome kukafongo ogende emasini bonna abantu abali yao ah bonna toyina ngeri chi oboyagala bukulembeze no batululya kyamu era kama tya jangu tukete tukole dagane te yungume tula wali ogende kwa embassy ya Bongereza tie jikole tya fumuna bituma lokutoka mbuyinza bile bitu bya tujja bibagiza Tia bila kau, kau ina kuda kau. Mpoli. Kau ni, ibu si gadde bila bila kau, bawa tayar gadde kuwa. Kareke, abadi dia abadi dia. Bawa di dia kabaka. Nemu Atali manya. Suleman. Kakati. Wano. Ha, kabeze. Kebele njaga lekuga baka fumu. Sana kabi. Aji jangala kubu. Mpisa yobu fumo. Eyo nonese. Mwecho ni wankubadobu kulembeze buli mwevuli. Na ya tena bila Sempala. Asividati yomu ami wevuli. Nti ate Sempala tacha kizibu. Na kugambie dati abantu baliba nyumbe mu. Obu wangwa. Buka na kinene kumpisa zomu. Bwa kwatagane bali amuliba. Bwe bali nyo. Arebo nanga bagaga. Ateresi yabwe yelimbu yinza. Kakati ati bagenda okutunula bwati. Ngasempala musajja watu. Alingo muvubuko omulamu. Tiwamala okuzuka neyejera bwati. Ngataira ka uliya kamufumita mu kifuba. Nakati ati kiraba ki. Yegamba ti dinda lubyamira jja kwato kojolabe. Ino ene kifuba oluda no kinyenya. Rubabira bwa mukwata akolola aki waniridde che wani kanga mbanga kuteka devruji aji kale no nja kusizira ku mboze yaji nkusabe buboyina akatalekeka oba obubaka obwenja wu ku nsonga yaji badira edokugamba oyo musajja waffe ali muhege Dominic Ongweni alinjirira okuwuliriza ekibonerezo kubanga ku nkaaga egisukka mu nkaaga egya muvunaanwa emisango egisukka mu ataano gya musinze egya ebintu ebyali eyo mu North ebya Koni impact ya Hege eno aji okusikisa abantu ebisa n'okufuna obwenkanya eri abantu ababonyezebwa Koni osuubira ekibonerezo okuweebwa Ongweni nga tekiweereddwa Koni mwenye yennyini ate Koni tuba omukwatanga yabalimu oyo ayi lwaki yabalima tutumanyi gyali ati tebamanyi gyali era nekibwete ne buyayisa abantu ekanungu naye tebamukwatanga tutumanyi gye yabulira abantu balulabanga lukwesese mwamu amukweka nomwamuteekawo kubonereza b'omuntu b'omu North Mani mugeto jetuvira vira hivi gambo vingi. Mwale takoni, musobolo kule mbele miaka jamu kule mbele deku babo mamuka mwate mjia baso vula yumba teka mulu talo. Akati koni, leader gumate kamu kasente. Koni, ayikire. Tugenda wale nyo. Koni siye ya soka. Wali wafuso bote back. Ya pito otai. Yada msebili ya jiteka u. Simanyi. Nezire tala kuena. Alice. Alice. Era Museveni yamuno na amutekewo.
Wakia kamari munonya. Wamani. Sa bine ugere ngere probability onyenyenyenye ogise ucho yagala echo bishoba bitwategeze nsi tokiteke amawulira agogola bamakulu nyo abajjo kujjo kunonjereza afenga tuliwo gajja baya bamkuandike ebitufu bebetaga chobola banga mutwalu buno bamenyonyola abantu sagala bya bulimba toteka mu kuudisa na kuongereza ako sikirizaganya kubanga ekyo bulungi bwekyo baagala okwonoona NRM gye twajja nayo even its foundation nti teyajja mu mutima mulungi omutima gwali weguli naye abo twabuzombinga be bajja nago ne gukula ne nnyinimu ne gumutwaliramu mpulira nei gujja gulya olw'ebigendererwa by'abapya twafiirwa abaana baffe ku lw'abaana bannabiira be bakola twafiirwa abaana baffe ku lwa bano bawa ekikapo nti genda oleete obugaali bw'abantu n'abukolamu bibye ate n'ayinaayina nayinaayina kyewuunyisa ne mukuŋŋaanya bo abantu ne mubajjako emisolo batunda wali senga ogenze ku yaadi bagiyita URA aba URA emmotoka ze batunda nga yajja ne bagiwa omusolo ogusinga n'ensimbi ezagigula ne mulemberawo n'agirekawo ne batunda layisi ng'ebyo byatuleeta nagamba ko kumwanyiraza oyo ebyobusuubuzi kajina kajina wanguudo mumwana w'omwami kyambadde ne mugamba ati nno nga bw'oyingidde awo ng'oli mwana wa mu nnyumba taasa NRM oyita abasuubuzi abo bonna abalemereddwa ebyabwe nga biri awo mu yaadi okole nabo endagaano ebintu bino bitunda onootwala kadde ki nti mpa emyezi mukaaga tegikuwadde sawa woleeta omusolo gwaffe ebintu bivweewo emaali y'abantu etambula ereme kuvwanga eringa eno ye dumping place agireeseza sente za looni ntunudde ne mpuliriza era saatagana kumuddamu kuba nno mami awo tyoaa obayosi gye buli era nga senga bwakeera ntya ng'eminiso gyompadde ekyentandikirako nti bonna bayite ninze wano sente zange ogenda kakama nti nyina wano trillion 16 wano ngaogenda batunda bintu byabo mufo kyobivundizaawo obitunde rayisi ate ateekamu na sente 10 eyo riba nkulu mpulira era toyinza giteeka mu gavumenti katonda atagisuula okulya ekitali kikyo n'okiteeka ate mu kinene gavumenti byonna eyo kasita mu maali yo yingizaamu riba katonda agikuba oluyi oluyi lwa katonda teruliko nalusimattuse aja tozonompa ekirowoozo mu butuufu nkitunuulira nga singa ebandagaano ya buyinza kijja bintu bino wano genda ompe n'ebbanga njagala essente yange wano ekinaddira nga togimpadde kyakubisaamu ekyalibadde kikuweebwa mpulira era bakwagala naye abasobozi okutusinga okutukyayira ddala basuubuzi be basanyisanyiza muno kubanga bulwayogero bazze kulumira nga nekalekalekeno gavumenti ya NRM nzibi nolekalekalekeno gavumenti ya NRM nzibi bayogereramu ate bakusaamu ekitiibwa kukola banga nagagga teyagala bagagga teyagala kiki abo babisasanya minisita ogikuwa tulaba olaba n'amiini ataasoma yakugamba ti aa nkulonze nenkuwa obwa minisita n'ebyokukola ate ojja kujja kubyebuuza ku nze yufanya kazi yako mpulira osijui kwenda okole emirimu obuyinza olaba abantu abagerengetanya ng'oyo omukazi n'akola ebyo aba afunye gurupu nene mu buwagizi bw'abantu wansi ate olw'okuba NRM era obugundi buddira mmwe obuwagizi ebintu bino lwaki babibuusa amaaso waliyo ekibagoba emabega tekiriyo gwokyeteekako bwemba sibye lwaki neekanga akolodde
Ebigambo byo tuwadde ku bayizi. Enteekateeka y'okusoma, entunuulira y'emisango, enteekateeka ya paalamenti, obumulumulu bwonna obubaddemu, obutaagaliza nenge, ebyetobese mu bukulembeze, tubyeggyemu. Obituwaddeko amagezi ago. Mpaayo ekigambo aki kye nnaagenda nakyo olwaleero. Ekigambo ky'ojja okugenda nakyo, kye kigambo ekikwata kuteekateeka ya gavumenti ey'enkya. Ate era kino kisabirira nga ne mukama wange musabira. Kubanga Katonda yamuwa ekipimo mwamugeredde. Ogutundu gw'omusemakati gwonna baminisita bamu baabalya. Babadde ajja atambula nabo. Ate era tajja kwesongosola agaye tebampa kalulu. Tiye. Ne Buganda sijja kulondamu, alina okubalondamu. Kale nno alina okutunuulira okulaba nga akomyawo abantu abanaataasa revolution yaffe. Yo okuyimirira okusigala ng'egenda kabenga waali oba nga taliwo. Nyerere bwe yakolerera Tanzania yagireka agiseetinze. Era olaba akyagivaamu abakulembeze baabalonda. Abavwa mu Tanzania mainland ne Tanzania Zanzibar. Era olaba Magufuli yakoze be yalidde obwa pulezidenti n'agenda alonda vice n'amulonda wa Zanzibar. Kaakati bwe gutuuse omusajja omubuulizi bwe yadde abuulira yagamba nti mweshimiwa rais gw'osikidde abadde azimba emizikiti so nga mukatoliki mukristu kaakati naawe weesibe bbiri naawe okuzimba amachurches ngomusiraamu ensi neekuba enduulu twasekedde ku tibya bankubye mu ngalo ne bakuba enduulu onfuna kaakati na wano nno Museveni saagala alwane bwezizingirire kutunulira okulaba nga bano bambabazi bakiringitana nabo basuubira okuleeta wano abatuteekako nti bavoice kubanga bwaba afudde omufuyinza wesigala no ebisigwa obikola yabalansinga ensi nga bweteekeddwa okugira ki Magufuli bwakwata entevi atunuulira ekitundu ekye Zanzibar n'akigatta eno ku mainland wankubadde eyo wa mainland si kwano si kuteebereza nti bwe ndifa owa mainland kamuleke mu buyinza era wewali ababadde bayogera ebyo nti ye ekibadde Tanzania tukiwulidde nti ne Museveni bw'aba aleeta aleete munyankole kubanga ayinza olumbe luyinza okumuttira awo ebibadde Tanzania mwajja kutufiirako bufiizi tebakola bwe bati ngaate olina kaakati beba nekyokuula nti oba temutwagala aya fe tugenze ate mundu zisituke nti baaba lwebeekutulako gw'osoosa otutulagira nti mwekutuleko ebikolwa bitukutula bitukutula nga tonnabakutugamba kutegedde yaki kale nno n'olwekyo nkibagamba ekyo tubeere bakkakkamu tuleme kwogeraganya gagambo ono gundi ono gundi ono gundi oyinza okuba nga gw'olabika ng'agamba nti okola nnyo naye nga gw'onoonya lubuto lwo bakuddiza obwa minisita tusigale ng'otambula Museveni titwandyagadde mumuyiseemu nakumutikka migugu gyammwe okugifuula egigye entalo ezammwe muzimuyingizeemu
bujanguru ano okraro rono wulani sakadaga ni msebeni alivakati to sanga ngono baba de opposition ani chief whip je amrabi yemo akano ah atokuleta daba miguya ujakuleta rono nyanga pushibata kiaisao ensi jagalare kutegira tajja kolerera Museveni ajja kolerera parliament ye ye constituency ye naye wazimbide olw'emyaka azimbe ekyokuyisawo buyisa olw'okunyweza olubuto lwe kutegedde yaki haji naye omukwano ng'oyina mungi ne Kadaga omukyalo oyo muwuliriza nnyo ye talina kutantebi ajira jitemu akati bakuba ajiwe mu kusimu oyagala Kadaga ajitenga mu 7 tanda jita gulacho fundura ruddo mu parliament wangapi yaja ulo ku 7 eri parliament eri mu bina ni iyi yaje ulo ku 7 ati etia i parliament a mu 7 byako abali yefe tubasindikaye mu 7 byako na biita wa byako lera bibero bibero ko ero C5 je tuli wansenu na yai no mukono gugwe executive bo bagati bo bango otunde nyama yo mutwe nyika kugugola bwe kubanga kuli mwe nyama nyenje na kuli sera nebo nyika bo tinga tuina u ofotola manya ki magumba machi merere gulega ndiaji neno ayero la parliament nambozi yavudde mwe gambo yagambye Kadaga enetebe jitibambi ivuganya mu 7 yo ino busobozi Kadaga ati atusele kudala erivuganya mukamawe mu 7 ne kakati ye ngata ndaba kuvuganya bwanupo deka kusonga tuli kulujuliro eh kasukire goke toke eh gwe liko limase liyo dikawa Netoche yajikubye ubitegere ebi na yesi mwangu mugezi bulala nkubulira yaji cheo nyisa atenge nsongezo olusi fetu zogera ko wan zibu sibu olusa amas atena ezita wana airspace mubini mu media ya anti twino lugero lugamba duga duga olugero runo lwa byabufuzi nti obukuru bwe kigambo businzira ko ya bakyogedde kanka kuyinza okuleta ekigambo nga kyama ku niyo genda okubuuza buyizi kankaka nga ne mujigurafe wa Uganda tebakulaba ku ne mu butuuze tebamanyi oli butuuze waawa we Kenya waawa tegedde yaji kale nno nawona twogera ebigambo bino ne babibuusa amaaso kubanga si gwe auditor general si gwe account general gwe gundi nkola ya bumanye yamanye businga obuzira businga obuzira kale nno n'olwekyo ebyo bula tubyogerako ne babiraba luvannyuma nga tumaze okubiteekawo amazima ekirungi kyensiimi nti oluusi bwe babiraba bagezaako okubibika bika naye ensebe emaze okukola ki okubitegeera gamba naye ngaekikwewuunyisa bwe butabirondoola obibikkako naye nga bisigadde bigenda mu maaso nze nsiiba mu banka bajja gamba nti baalagidde banka akawunti baziggalewo ne bataziggalewo basinga bateekako ssente zaabo kituufu kwizi dadduli erwaki yagambye mpulira haji ensonga eyo haji ebadde naye ennumi omutwe naye ndowooza kenji kubuuliddemu n'ombuulira n'atandikirawo nangu girowooleza ku mutendera ogukola ki oguddako munnaani naye ensonga zonna aji njagala okubuulira twatandise okufuna simanye eno beeno byatuuse akadagala ka covid akadagala akatangira akagema covid tukafunye bakungu bangi abakafunye era nga nawe tukolera vidiyo eno olwaliro ne mu state house kirangiddwa ne muzeyi kenyini wa kufuna doze iye olunaku olwaleero aji covid neddagala lya covid nze kyendi kyenjagala kubanga eno health step nkulu nnyo naye priorities ku most abantu abaali badde balinga priorities ate basetinze ba MP kiba MP b'eggwanga bakuweebwa doze yaabo okutandika ne weekend egenda okutandika aji ddala eddagala lya covid are MPs the priority of this country
ba priority ba balonda muda basokera ko basawa abajanja babanawo baleme kufa ne bazako abakozi ba gavumenti mu bitongole nga bugenzi obalaba obulanti bagamba nti ekitongole ministro ya katikkiro era wabalabe bonna bwe babaddewo omukungu Moses Ali namulabye kakati wakuba munnange oli yagenda naye waali mulabye kakati era ne ministro ezo zezingira mu office ya prime minister ne gundi naye wamulabye byabasajja wamakomera namulabye bonna abo abayingira kakati kakati banayingira mu office ya president naba abaliyo bwe batyo ekirindibwe kirina okugenda okutandika n'omukulu mukitegedde amazima ajinze n'alirowoozeza abo bwe bavaako abaazirwanako mulowoozebweko kubanga nsuubira mulina bingi nnyo ebyeggwanga bino bye mukyawaniridde naye sinawulirako aboogerako mmwe tebakyabalabawo oba tebakyalowooza nti yo priority group kubanga abaazirwanako buli omu alina gyagira ki gyali nze bwe mba nalwana ali n'omuntu mba ndowooza nti nina omukulembeza gyalibadde nkukulembeza neŋŋaa nti n'abasajja bange abamanyi ebintu bwe byakola ki bwe byatambula kambalowoozeeko naye kale ndowooza banaabalowoolezaako mu kaseera kamu aji olwaleero lwe lunaku olumu ku zisembayo abaana b'ekibiina ekyomusanvu bakole ebibuuzo obadde musomesa omuyigiriza era ndowooza tusinzire wano abazadde baffe abatulaba obaweerezeeyo ku bubaka bw'abaana abagenda okuba nga batula ebibuuzo eby'ekibiina ekyomusanvu aji nkuleetera obubaka nti abaana abasinga abaludde mu covid ate tebagenda kutuula bibuuzo ene wuwo gy'owangaalira aji kiri kitya ku baana abasoma abanaatuula ebibuuzo gye bali oba tebannaba kuddayo baddayodda amazima temuliimu buligaliga bwababuziddwa babawulidde mu byalo yalo muno buli kiwendo ekijja kibaako bwe kyaddirira ngwe okigenda kumukomyawo we yakoma nga naye kyekyamugira abeeko waakoma mukinaane mugumu entalo bwe zaali zitandika twali tulowooza tujja kubeeranga mu maka gaffe nze baliwe balwana ogenda okwakkananga amagombolola bagaggadde amasomero bagaggadde abaakomaawo baakomaawo bagaberaga nti nze nakoma mu P5 otawulwamala emyaka etaano nga sikyayinza kudda mu ssomero nja nakola bwentinda nakoma mu P7 tulagenda okumala emyaka etaano nga sikyayinza kuwutamu kugira ki kudda ku ssomero akati nno mu baana bano abagenda okukola ebibuuzo nkubira omulanga abasomesa baleme kukemebwa wajja omuze wano ogwa grade 1 nti omwana bw'ataba tayitidde mu grade 1 aba tayise nekisikiriza okubba ebibuuzo ate n'okututwalira abaana ab'omutindo ogwa wansi waggulu gwe bwobanga oyise makerere abaagenda ku grade 1 n'ogamba nti nabadde n'abaana 15 ekikumwana mu omunaana bayitidde mu grade 1 ababiri bebabbi oluusi bagamba omu teyakola bibuuzo gwe be naregisitaryenga nafunyeyo omu wa grade ey'okubiri nkuwulira kaakati abantu abo bw'obalondoola obalaba nti gye bagenda mu maaso ate balemererwa okusukka ku siniya 2 abalala n'okuyingirayo tebayingirayo kubanga bali mu siniya gy'obatutte bano kye bakola baddira pepa gye baakolera ddala yennyini gye babawa ogenda okulaba nga yagigudde ndoga nti ate obanga yagiyita ogwasooka wagiyita ogwasooka yasiimuse mu kaseera kano mu kaseera kano nga bagamba gwegenda onoonye walala eno ya priority agifunye ajja kufuna abaana bangi bikibiki naye ng'ofuna abaana abakoma mu kkubo nze kamwa koogera gwoyogera naye sifunangako ku
Saji kuna kwa. Neo bango kunulile visuri suri BNC. Nanga jombalila. Mbutufu, mba ita kera nenzija wano. Basika devon. Mba ita kwa. Avera oza, tipule dizali za waguru. Neno nyagwe, atena nge mbe mbitu ala. Nebe mbitu ala hidene wanga no nyango yo. No yo. Kale nonuru isho. Nze, ngao msome sana, msome so kubwa. Mu primary paka senior nalagiranga abana bange nwolo mu P7 natuza abana nkaga kakati abana nkaga nitufuna abana 12 ne bafuna A abasigadde ne basiba ne babera mu super B ne bagamba sijja kubako nogu gwezikiriza kudda mu P7 ngene mu senior osome. Tekitegeeza nti okuyita obulungi primary olwoba omaze emisomo amazima naa gino gy'oliko mirala nagiri gy'ogenda okuyingira mu miki mirala mirala genda naye nze tugenza okugenda okuva mu nsiko nga nyina ba headmasters 20 ab'omu lwero nga bayitira wali kubanga nabasomesanga ng'omusomesa era nga nabo basomesanga abasomesa bino bimba somesa ze bitawo mbikume namwe bigenda baya mbamaso gye mugenda nenga mubona nkugambye nti 12 bajje ku nkaga abasigadde ba super B era n'abalala na babadde wano nga ba headmaster babeeyi nnyo ate era babalonze ku mitongole emirala na wakati bali mbukiiko buno obutaano obukola emirimu mu district kalabira yajikiriza kabya mirimuka kabira bitabuka bwati mpulira kale nno omwana tumujajingire ku bwongo bwe bwalina naye ku bwono omugamba nti ntwala ba eberere ojja kutwalira mu n'ebisasala aji mwe mwabireta mwina kato fu point zima mwina biki namaso ne mukiriza private ne zijanzi zo zironda kuli mu yoka abantu ne bakakibwa okubanga result bafumba mfumbe kakati bana abafuye kyenda kugambye tyokwata ekintu obubi kikireetera ekyo aba private be bajja bo ne basettinga grade yaabwe abalabirira amasomero ffe nga bwe batulabiriranga si be balabiriragana amasomero kubanga nti basupervisor bubaali n'amalokuwandiikira ebbaluwa nti kakati ngenda kuza omwezi 12 nja kuba wuwo aji naduli secondary school zijja ku saawa 2 lwemande oyo ombala kuba supervisor fwe yagwanga bugwi kumakya saawa 2 ziba akalimi kalima mu 2 bekati ng'emmotoka eweta nga gani mudetere ebita bya arrival book nga saamu omukolo sibasa aba abali wansi waba abanaddako tabasanzeewo buli omu nga buli olunaku olukya alubala inspector okubanga atuuseewo so siga nti mulwana ajja n'asiba olwana asiibawo nga jiridde classroom zewaka olwolulala naye lino olw'okusupervisinga abasomesa enkolaybaana essomero bwe lifaanana ebiki ebyo abaabe mbazi obikola ebyo tebikyaliwo yalindirira kuwandikira kabaluwa asange ngaakabaasa ako okategese kamuwanga amafuta gaago oyo asupervisinze eki asupervisinga nsawo ye omutindo ne gugwira omutindo ne gugwira ddala n'otunuulira nga omusomesa asomeseza naawo waaka mutusanze mukono gwa headmaster oba ogw'omusomesa tiyamaakiriza ebintu ebyo waliwo kino kyetwakolanga exchange of books gwewa oli naawo naawo ono kaaka ne mutandika okukola answers ku lubaawo ono bebaba banyini partnership gwamanya ono nga ye ayongerawo nakimanya nekizuula mu kalaasi naye nga nawulira ng'abaana baseka nga kivuddeko ki ono bwetwali tukola teyakola bwetwabanga tukola ku lubaawo kiruteekawo kyawandiika kaakati kyembangamba nti aa
ka badingishe ka kati ye kino ansa bweti ne chuka ogenda kulabanga chepadi ko licha wandika ogenda kumujja ke kitabonga chichie ka kati olabo afuna makise zikulimba mubuyayi olabo alimba kitawe nze singa mchibina ngate asemba yo mpulira kale ne mukube mboko tano Nibagati omulana dako ngenda mufulumize dola crash ajja kusomera mundala ajja kusaba headmaster ateke we star crash endala eyaba abajangiri baleme kuona na abana bawe bawulwe mpulira kale ogwo muzera gundi tugulinyako neba nabo otoba mujangiri nga bana abo tobajja mu mulimu namu abana bino baba kuzwa boti babuyita busasi nyikiza mutwe gwo tojja gama ne bwono ogende makenzo jja kusanga yo busasi tojja gama ti bwono obera mu section ya senior 6 senior 1 senior 6 ni ne ojja kusanga yo busasi ne ojja kulembererwa tukufirwe genda necho kyono ogenda nacho buliwe yongereri waliwo subject zosula nogererezo osobola ero jja kukisisinkangana nga tujemu omuntu omulungi nze saasobola kubala era sikuyitangako olinga nze yaki geography history english science ebyo nange kwanza nnya nnyo okubala siyinza kulimba nayitako lumu nga tukyali mu junior mu nkaaga mu gumu kutuyita algebra simanyi oba olwali bakyamusomesa yali yaki gyali kale nno oyo algebra ne geometry namukolako bulungi nempita nafuna bakisa ataano headmaster wange era nga yali omusomesa omugenzi marhamu Sheikh Kassim Lumba eyali kazi wa Uganda napa n'ekitabo kya dwell bwe guli gulinga bayibuli naga nti kikuwadde ng'ekirabo kubanga kyankula bato batolwangakosa sabujekiti kyakubalayo neno bwagikoze ekitabo kye nkuwadde ng'ekirabo obiraba naye bino ebyaffe bitulimu bino byombuuza tebigenda na calculation tewaliwo calculator bigenda na calculator ya bwongo nakujjukira nakutegeera tegedde yaki so no information yompadde nnungi yaki muleme kukopera baana lwakwagala ziguledi muleke atambule n'omutwe ayagala guledi n'okwongeza kufuna omuwendo gw'abaana nti bamuwane batwala awo nti basomesa nnyo naye bobalondoola okwogezezaako n'obalondoola gye bali nze kugenda londoola abange wano nga njira ba headmasters abusukka 20 nkutegedde yaki oluvannyuma nga bafulumye otegeera gye balaze bakola batya mpulira haji waliwo ensonga endala abantu balumiriza nti ekisudde ebyenjigiriza bwe mwava mu nsiko abava mu nsiko ne bafuna ssente bazizimbamu amasomero nti era abakungu abasinga okubanga babitiibwa nnyo mu gavumenti yammwe be basinza amasomero amangi ku lukalu luno so baleeseewo ekigulirira olw'okuba agaabwe baagala bagawanike nti ge gaago agasinze so nno nga balumiriza nti abakungu abanene ennyo mu gavumenti yammwe be baleese ekibba bintu bino kituufu aja abammwe be baateeka ssente mu masomero ne basuula omutindo oba ne beesukkulumya ne baliitira n'abalokola ensobi ekintu ekyo ky'olaba twajja nakyo okuva mu nsiko mu nsonga zaffe 10 kyalimu ekiri okukola mixed economy ekirungi kyetulaba mu bacapitalist tukitwale n'ekyo ekirungi kyetulaba mu basocialist nakyo tukigire ki tukitwale sustainable economy eyeyimirizaawo ng'erina okuvuganya privatization gy'olaba ogenda ogireeta singweko bukwi nga tumaze kuva mu nsiko mbadde mmanyi mwabisoma mu magaziini nga mumaze kuva mu nsiko mpulira okuvuganya empuyika zibe bbiri gavumenti evuganyizibwe nayo bagivuganye
etekewo police na abantu bavemu omwasi tukolaganire wamu meyi wamu mpulize nga otuna akola bwe tutyo tujja kuyambibwa era kubanga bwetunuulira ku muwendo guno ku masomero agaliwo nga tewabaddewo ga private gaali abuse office abaana ba private negabamalawo bangi bangi twagenda mu nsiko nga tuliwe bukadde 14 nga tuliwe bukadde 40 n'omusomi abatweyongeddeko oluvannyuma lw'okugwa mu nsiko be bangi okusinga abaaliwo nga tugenda mu nsiko aji okuyiya kwa private sector tekyalibadde kibi naye police ba police makers okubanga buli police boje bateese eri gye tutanagimanya ate be baleeta sente abantu zibateebereza nti zibanzibe ate ne ba investinga mu areas ezo ne baleeta necessary competition kuba bo babeera ne money kakati ate bo banga balina money be basembayo okuwa abasomesa baabwe omuwendo omusaala omutono toyinza kugenda tujja kugenda mu masomero ga private omusange ng'omusomesa owa private yasinga owa gavumenti omusaala kizibu ate basinga obutasasula mpulira nze nkugambye akazannyo ke balina kakubba bibuuzo ne babyegabira basukulumye emakisi bafuna abayizi nkutegedde ani nsonga nkulu nnyo aji ngenda kuzingiramu na kino era siri ku byenjigiriza Ministry of Education yatereezezza etteeka eri abaana abafunira embuto mu masomero era n'egamba nti omwana yenna avudde mu COVID ng'alina olubuto waakudde eka omwaka gw'olubuto ssaako n'okulabirira omwana emyezi mukaaga olwo lw'anaatunulwamu nti waakudda mu ssomero era etteeka ne liwa amagezi nti omwana oyo bw'aba waakudda mu ssomero okuwona okujeejebwajeejebwa n'okuyimbibwa banne ayiye afune essomero eddala wabula ekyazzeemu ekirala ne balenzi ne bazzukulu b'abalenzi etteeka leero lyabatwaliddemu ti singa ozuulibwa nga gwe mulenzi yaleeta olubuto olwo nga naye mu ssomero mw'oli oli waakusindikibwaeka naawe omwaka omuwala gw'agenda okumalayo aje ekintu kino okiraba otya punishment be mba ng'omwami yabbye n'omukyala nabba ekyo tekigamba nti basibeko omu anaaliwo ebyomulala era ne bwegwe musango gwa Katonda abo bombi gwe bakwatako tegukwata ku omu mpulira kubanga ababadde balina ejja liri kubanga bo tebajja kumusiba bajja kukolaki ekyo bakitwaliremu kirungi nti omulenzi naye abalulizibwe oli omuzadde oli afiiriddwa omwana we gwowasigalawo ng'ayina ayina asindikibwe naye eka nakiwulidde nange nensanyukamu nga bano bayanga ababadde bayina ayina olumaliriza okwonoona n'omwana wa munne oluusi wabadde tewaliiwo nkola neyateeka mu byanjigiriza emutwaliramu simanyi haji naye polisi z'oluusi zireetebwa nga nnungi nezifiira mu implementation katusabe nti ekyo nakyo kinaabeera ki implemented kubanga ebintu byetutunuulira era byebyetaagisa gavumenti okubaako obudde oluvuganya ne gavumenti ogwe mulimu gw'obudde oluvuganya ne gavumenti okulondoola ebintu ebyo nti polisi eno twagiyisa yo erikola ddi era ekozeeko wa mpulira egezeseddwa results ziriwa ziriwa erondoddwa etya era biki byetulabirako gwonyonyodde akawunti 10 ez'enjawulo ezo zibala za gavumenti olaba gavumenti bwevaawo negenda yeewola naye ngaate ensimbi zaayo ezirese wali kituufu teziraba mu bitabo tezirabayo ku mitimbagano wabula zaayo oli azizaaza mpaka lwe bali mugwamu aje kutegedde bulungi njagala okukuleetera obubaka buno haji nga tuteekateeka okuba nga tugenda mu paalamenti abantu tusemberera okulayira okuva ku pulezidenti paka ku mulala aje era ebbugumo ly'obwa sipiika likyeyongera waliwo okusika omuguwa wakati bw'aba na NRM bo era nga bangi beegwanyiza ebifo ebyo Jacob Oulanyah, Speaker Rebecca Kadaga naye ate Rebecca Kadaga balinamu okusika omuguwa ne gavumenti chief we omukyala Nankabi haji kantandikire ku nsonga eyo omulimu gwa chief whip gwe gutya
gwa kubanga karabaraba wa baba kapaga abali kudolwa government mu nkola y'emirimu mugisa mu nkola yayo attendance yabwe mu kutuula yes nokutuula kudolwa deliberations bimutesa buyimuka oyogera ebintu ebiri genuine mpulira ato yinza okubanga oyimuse mu lukiiko naye nga atoyagala kwogera ku bya famire yo Natibiyako kasingiddwako mpulira kale ogwe mulimu ogwo nokulungamya omulimu gwa kalabalaba gutwalira mu okulaba alabira ekifo kya speaker ogwo atoko mulimu gwa parliament sugwa suguli parliament iyo neyegase olula lwa government notali lwa government beba nanyini mubako oyo awo mu 70 nawo ngalo tayinza kugamba nti nkukyusiza mpulira na sikubanga si ya mulonda Asola mugamba nti bawo bavawo nkutegedde yali naye nankabibwa kifuwipu aliku ayingiridde nnyo kadaaga kwegamba olutalo naffe abatakiika mu palamenti tuyingizaamu kubanga zinali badde sinza kusinziira njogere kwebyo nga siri memba wa parliament of course ngate manyi parliament omulimu gwayo gwegira kye gweinokola gweinokola kakati omanyi okujja bw'abakazi n'abakazi ate n'omulala ayina okujja ngate munda naye yali yeeyagaliza kubanga senga nawe yayitamu naye yali badde ku lukalala lwabo abeesimbawo nankabiri wasinga yayitamu ekibuga nga kaaya teyamulya yali badde naye ayagala bwa speaker kubanga bw'otunuulira ekimugisisizaayo tayali badde kyali senga tiyali mukazi oyo kuteekawo omugongo mpulira n'olwaleero nga wagundi nga taamu zaasigala bbiri nga taamu zaasigala nti ow'ensanvu mu etaano tadda mpulira yali badde waali singa yagenda dda singa yagenda dda mpulira kale nno ebyokutamanya bwa bulungi bwa kubanga ogamba nti afuze nnyo nga mukama awo tomugambako gende wa Museveni mugambe nti naawe okulembedde nnyo ne kadaaga mu naye akulembedde nnyo banabambana abatuli emabega naye ne kennyini ayogera akaddiye gwakulembera afananato naye kennyini ayogera ekifo ky'okukiikirira abakyala b'ekibuga yali akimazeemu ebbanga kuva mu CA yonna yonna akulembedde teyeeyogerako alaba kadaaga kuwulira ebintu ebyo era wano nnyina okwebaza kubanga nawulidde secretary general wa party ng'agamba nti abange mwabuuka ekintu tekinaba kukituukako n'olukiiko lw'ekikate lunatuula kusengejja mwe ate mukola bino naye abo wangwiriza mpulira kubanga namuwulira kadaaga ng'agamba nti bagamba nalweiso n'oyo bebakuba obusimu nga basinziira mu state house bagambe nti bannange temulonda kadaaga mulonde olanyi ne state house yagambye nagamba nti nze mu state house manyiyo asulayo aliwo maka ga pulezidenti ate omulala asinziira yakuba amasimu yaani Museveni ye pulezidenti yagakuba simanyi kaakati nno okulina n'omulangira tobeera mulangira okutambula naye nemugerako mu trading center tofuuka mu mwana wa kabaka mpulira osigala kyoli kale nno n'olwekyo mukubaganya ebirowoozo ku bya sipiika twandikisoose netukireka netulinda obudde bwakyo ekituufu aje kitukyogezaako ekirala ate naffe abavaayo tukendeze ku ambitions okukakasa nti buli onooyingira mu palamenti beba ku kifo ekisembayo gwogwoyagala obeereko ababaka ebina mwenna bwe munaabanga mwigiridde ekyo kinaaba palamenti yakika kyeyo era munaaba ne ba speakers bameka kisava haji kisikiriza kisava obusava bwakyo busikiriza we namba satu w'eggwanga senga temusimbyewo benzi nkutegedde yaki nkutegedde amazima zonna mmotoka mpulira naye bobeera mmemba wa palamenti gera n'ekiriibwakyo ate buli mmemba wa palamenti balina obukiiko bwe batuulamu obw'omuntu obukozi bw'emirimu genda oleekaanireyo
bajja kumanya nga oveeyo lwe tujja okusootinga tolabanga agundi ayali kasiko kano akabuuliriza omusajja wefbc akapalamenti akabuuliriza ebyabbanka omusajja oyo eri katuntu katuntu kaakati katuntu bwavaayo ngaze kusaba bwa sipiika ayirikoganize omulimu gwe yakola kubanga sipiika aba mulamuzi awuliriza ebyogerwa n'okubiruŋŋamya oyinza okuyimuka n'oyogera bewi n'akugamba nti please ebyoyogedde tebiriiyo kino kyali bwekitiibwa ekitiibwa ng'asobola so si kuteekawo obuteesi mutwe n'ozijjaggaliraawo nkutegedde yaki sikujja buzi n'ozimba katala nti gwenyini buyinza obwongo bw'abantu ebikumi ebina okubanga buli mu bwongo obwo to maintain ote kukitunule kyoba olaba nti omusomesa abasomesa badde bavuddemu nnyo abantu abakulembeze akulembera essomero n'akulembera kilaasi eva eri abaana abayivu bakitaabwe nga bayivu olaba ebibuuzo najja nakwokya ekibuuzo ng'omusomesa naye nga yakijje ku kitaawe yakivudde waka eri abayivu abasinga ne ggwe amusomesa n'akyokya ggwe n'okuyano nakyo nkutegedde yaki n'atandika kubola ti ekyobuuzizza ku byetusoma tekiriiyo leka kubuukira macyo bulitukako ekyo tujja kubisomesa nja n'akubuulira ngaotuuseewo otuuseewo awo n'atindawo kale no n'olwekyo no baleke ggamba nti nze nkiise mu paalamenti emyaka ekkumi tambuzi bbiri n'olwekyo I prefer being a speaker obwongo bwo butegeera butya bubalansinga butya amagezi ag'okukwata ensonga olina genkanawa nkutegedde yaki ateeka okubanga paalamenti agimanyinga bweyemanyi aji kyeneebuuza ye nankabirwa obukyayi bwalaga buvaawa byabumanyi nzerako nze nkugambye nkibanyonyodde wano emirundi twali mu seeke mwe nasooka okumwekangira bye yayimuka n'agamba nti ono tali wase bwati yalaga jali ebintu bya gavumenti yagira bwati polisi nga gamutazirondoola omukazi naye naava mu mbeera naye omukazi bwe yayimuka okwetosa n'agamba nti mwali badde benkanya nga ne pulezidenti mwali senga saayiwa ow'omugongo gwange senga atuddeawo zaali ttaamu bbiri mpulira buli kyatukikyusa yalize zaagaziwamu kati waddembe n'okudda bw'aba ayagadde weralenyo netudda mulugamba nti a ttaamu tuzijjeewo naye emyaka gisigadde n'agamba nti a tukibeere tukitekesekeriya ti n'emyaka giggulwe najjo ne giggulwa kaakati ataawo oyo kwegyo emirimu gya gavumenti buli muki ogusinga ku egyo ini tuli omukazi ono bwe mbadde mbala ng'omutegevu okutuukaawo ini atuukiddeyo wa mpulira nkuwulira ne babeera aba naye kutuusa nze obwongo gulanka katonda ansonyiwe nalaba nti oyo mugule ayinza okubanga ayogerera nsawo ye emabegawe ayinayo an invisible arm totuuka ku ekyo banna ayinayo omukono ogw'ekirawuli tetugulaba nze nyina ebinnuma museveni byatakoze ng'ebimu byange birala byaggwanga naye ate siyinza kukukkereza n'oyimaawo n'omujolonga apa eyo siriiyo lwaki awototuukawo kino bintu bibiri bisatu byeyakola ku lwange nze ng'omusajja omuganda alina nannyini bwakabaka alina ennono zaffe ez'ebika bw'abanga yabita n'abizzaawo ebisigadde ogwo bwongo bwaffe bujja okutuyamba obikola mpolampola mujja kuteekawo byonna tajja tuwa biweze namala okiraba tweveemu tubyekolere tweveemu nga bwe tuli abangi
tuyamba amagezi tuli oba ono tuli ndwo bukadenga 10 no musobi oba 10 na bombeka sina ko manyo bwafo bwa Buganda abantu ebitundu nga 10 na 8 ku population iyo na fetu singa ko bunji kakati tukozesa obungi bwafo obwo n'amagezi gafo abo n'obugagga bwafo obwo tuzimbe Buganda mu nzimba empya tuleme kugamba buli kaseera kabira matagayisi gagenze gali privatization eneriwo ewa Buganda omukisa okukola byonna byeyagala nga bwe badoyogera ku masomero amazima tunulira wano ewaffe eruweru enanansi zivundira wano abantu ne bafiirwa Buganda tayinza kuteekawo jinale twalinanga coffee marketing board ne lint marketing board ne produce marketing board ne tuteekawo produce marketing board yayo ne tutondira ebyaffe ebweru tewali Museveni siuli yanga ngakiganye takigana nga eyiye fuule tekewo company ebyo biyambe oba Museveni tabitunulidde gwe bitunulire enkole bali mayi nanasi wavaayo mata enaku ziwavaayo n'amatuuke amanji amayitirivu ati portugalia gayigira buli lunaku kale nno ekyo kasitayata obwakabaka bwaffe pulayiti yaffe ng'abaganda twaddawo era oli ne bwanaafaayo atya ng'agirwanyisa ajja kubanga amala biki biseera bye tutegedde yaki biseera ensonga eziri mu lubiri lwa sipiika nazo nzitegedde bulungi nnyo era ne ntegeera enkwata yaazo bw'enaabeera ne ku bwa deputy aji kuliko lwakojo abwagala Robina lwakojo naye abwagala obwa deputy ndowooza ababwagala nabo bawezeeko naye ne wabeerayo n'ekifo ekirala ekikulu mu nnyumba eyo era bwewagambye oludda oluvuganya lukulu lead of opposition aji mukulonda lead of opposition waliwo ateebizze eno zitandika nga ngambe za Uganda oluvannyuma lwa mutabani wo Ssegirinya okubanga anyeenyezebwa olw'empapula musuule wajjo ye akalulu yakawangula naye ayina kusooka kusoma alyoka akomewo kitegeeza tuyinza okudda mu by election tutunulidde by election yeziwerako era ne watandika okuyitiramu olugambo nti mutabani wo Bobi Wine yalidda mu paalamenti ng'addira mu by election eyeewantu ewamu nga mwe muli gwe yali eyawangula gwe yasooka okuwangula mu by election eri okuvaayo amuwa ekyanya addire mu paalamenti ekyaddondo ekyokubiri biri mu nkuba awo nti kiteesebwako ate yalikwata tiketi ya Ssegirinya bw'esuulibwa akomewo nalo ng'enjogera yaffe ate nga twagijja ku ye bweri ajje mu paalamenti kyate kati olugero lw'okudda mu paalamenti wakufuuka lead of ki opposition singa abaakomyewo mu by election haja obubadi bwe obuli digito enale mu bugenda gisukkako mutabaniwo yalidda mu paalamenti ng'ayita mu kifo kya Ssegirinya kale nno wengenza okutya siwe ekyebando kawempe yeye kawempe ate oli we wakiso ekyaddondo kubanga kyaddondo kasangati wakiso kituufu ono kawempe Kampala kyaddondo aji tekimenya mateeka etteeka ligamba munayuganda wakwesimbangawo waliagadi waayagadi ekyenjawulo kiri nti teyeeronda ng'ekifo kituuliddemu emyezi mukaaga okulonderamu okusobola okulonderamu naye okwesimbawo tekigambye yani nga bagamba gwokutuka okugenda okwesimbawo kitwale nga owozezza emyezi mukaaga nga mu kifo ekyo mwoli niye kati eno Bobi Wine yasula dikodi mu kawempe aya buti omulembe oguliwo guno buyinza okwewunyisa enkola yaago bayinza okuvaayo akabadi ne kamuyingiza omulundi omulala omugaso gw'ekifo kya lead of opposition agiguli ki kuba gutanisa okuleeta
obwamo obo ekyo kintu kikulu ali organized era ina facility bamuwe motoka bamuwa kiki bajeti yewe bamuwe nalabira mu kinana gundi byakiriza nti obota wangudde semwogerere ne motoka ye bajimuwa na bishiro na facility emusasura ne bajimuwa era gundi oyambuze ekibuzo oyo made in Seleko nagati ate obanga bwagenda mu nsiko lwakubba kalonega akalulu babba ka DP lwaki bwe bwavaayo semwogere temwamu wa buyinza bwe ne mugamba ati weerabidde mu nsiko twamalayo emyaka egi etaano emyaka egi gye twamalayo naye giyamala ku kisanja kye ekyobwa lead of opposition n'omusaala n'agulya olyoyagala kumuwa bonus ero ababuuza ngebyo nga mubibuuza bye byakoma kwegamba ebyake tali gye mwamalayo mugenda okudda ng'ekisanja kye kiweddeko kiweddeko guulira hao atoyagala kumuddiza bonasi simanyi twasanga ku paalamenti eweddeko yasavinga ekiki ekiki neki kwegamba nze ntera okukitunuulira nti ekifo kya lead of opposition kiringa ekitaliimu nnyo kye muwamaanyi naye ate mpulira nga bwe kiba kyogerwako nkiwulira nga nsonga nkulu lead of opposition bwasemba etteeka nga lize liba unanimous passed kasita abanga amazima alisembye bulungi mpulira abuddo otubugane gavumenti bakyeza ne bagamba ti aa eteeka eryo minisita lyayanjiza nafe tubayiringa nalyo mpulira tuwa okusika mugo naye singa akwatira ani najjayo pont tulaba alisoggola ebyo byagenda asoggola omuba mulina okubikyusa kubirongoosa kintu kikulu nnyo bubi waini kaakomewo kibanga nsonga nkulu nnyo bobi waini katumuzze mu sitayiri endala akomewo mu paalamenti tunaawulira ajino mutabani we agendako bweru ku mirimu era kyawandiikiddwa nga kuba nakyo kibiina kya byabufuzi kati tukiwa omulaka gw'ebibiina by'ebyobufuzi ebifuna senkaggale w'ekibiina kya Nuupu agendako bweru era nga mu byasuubiza okukola ng'afulubya ebweru kwe kwogerako n'abavunganya zi gavumenti za Afirika endala balinga strategy engeri ki gy'abajja mu buyinza engeri ki bamuwe ku magezi engeri gye mwamubbye obululu nga yafuna ebitundu 54 ne mumubba agenze kwebuuza ku banne balabe engeri ki gye bakyusaamu status quo oba balabe engeri gye babajja mu buyinza aji temutidde strategy za mwana ono atotya muki labikanga zigenda bajja mu buyinza omukkiriza ngakkiriza Katonda sitaani ayina engeri gy'amulwanyisaamu kubanga sitaani tayagala kirungi yayagala kiki byonoonese bw'agenda okwebuuza si yeyekka ne Museveni yeebuuza likagamba nti yava mu lubuto lwa nyina najja wano naye yeyita nange nyinza okugamba nti nga tuli mu lutalo tulwana yajjanga n'akugamba nti kaakati nti ŋŋenze Kampala eno siriiyo ŋŋenda kusisinkana embassy ya Algeria n'eyagundi n'eyagundi bwe ndaba nkomyewo nja kukubuulira bye tunaaba tutuuseeko ye ti yasakanga magezi bwe mubanga oli agenda okwebuuza nammwe mulina gye mwebuuza mwenyweze entebe mugitaddi ati kyekiri kyagenda okwebuuza ayime ayige bamuyigirize nti bw'oba onoonya akalulu tokulembeza byakuvuuma kubanga ebyokuvuuma tebiriimu kalulu bw'oba ogenda kunoonya kalulu stitch on that point gy'owulira nga gy'oyagala okolera eggwanga zijjeeyo nnya nnyonnyola yayina ekikonde kye agamba ensonga ze ziri ku mukono guno nsonga ze taani kyava awanika ekikonde kya Mandela ekyo kikonde kya DP Mandela weri wa South Africa naye wali wapo Uganda ekyo kikonde kyaki kya Democratic Party bw'olaga ekibatu oyo UPC nkutegeera bw'olaga kino oyo KY Victory mpulira si besigye
Ah, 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 tujisize jitegerera ku besi jifabo mulembo guliwo ah kando kuliyo daye kwe mabega te wali wochiro okitabawo tuli mu history repeats itself kola okogeda yebuze asakamba geze taganwa ne Qur'an etugamba timunonyo okumanya ne wankubadenga kuli walange sweni ngokugwa ebuwarabu ogende China miaka na miaka ngosira makumbalaso otambula mpulira mpulira miaka atibukubanga kunonya kumanya tambula olugendo olwo ogendeyo okuba kunonya magezi nga wetaaga kutegeera yes togayala kasabanga tanonyeza mu ntalo aizo okuba yagenze kusaka nga twawulirako namwe mwasake wa Gaddafi ebyokulwali yes ferwati yero wachi mumugana kakati atemi wagadepe tugendo kusaka okulwana tekwali kwa kya ya galile Paulo muwanga yenyaga obuyinza au government obaginyagira yali chairman wa military commission nanyaga sekona sekono ayali chairman wa electoral commission natandi kokulangirira abagudde embale wanga ate ono radio Uganda besoma kale kugamba ebintu ebifanagana kubwe biti uli akuzanyira ku bwongo n'ayita watu naye akujja mu lwobwongo mpulira noona alumiriza mwamuba aga mwamuba saatifikale mumuba amajene geyingiza mu bululu ebyokubba tekimuganda naye kusaka byafuuka bya lugambo twali bitegeredde fule mu musango gwe yetutunuulira okulaba omulamuzi asaza atya newankubadde asaze ku lwange ngana dduli ng'aze empiseemu naye wabaddewo okubbira ne Pilato bwe yagamba naye bannange omuntu ono gwomundeese mu maaso gange simulabako mu ki musango musango teyagusala yamala n'agusala era oli negumuwanisa kati ku kalabba nti yagati ekibi kibeere ku mmwe kubaana bamwe kubazukulu bamwe ne banda kabiri ne banda kasatu ne banda kana naye nga nze simulabyeko nsonga amaziba ku kigambo kya Haji kwensinzidde okubanga mbeebaza okutuwagira akaseera konna era kwensinzidde okubanga nsiibula mu kitundu kyaffe kino ekirala ndibaddira bwe muba muwunguzza ebirungi Haji yeewa okubyanukula yeeze kankaka mbadde eno okubaweereza mu mabbali nyinawo mukulu Jakana Nadduli ate era wali eri ne bannaffe bonna be ntambula nabo mbasiibudde mweraba.